Balala naddala be babadde batargetinga, be twategezeddwako nti babadde babatargetinga, twaba advisinze basooke bave ku trail, kuba bano abasajja bagezaako okumakinga sure teams endala zitwegatako. Kyanaku nnyo nti abantu bangi, 80% ku be bakutte yabadde ttiimu ya Mbarara, ttiimu ya Nkole. Nga bwe mwategedde, ne bacandidates baffe babakutte ab'e Rwampara. Kakati tuva wano tugenda Rukiga, then tugende Kabale. Week eno tugenda kukola campaigns kuva leero paka ku Friday. Nga bwe mwalabye, tuexpectinga attacks, tuexpectinga okututataganya. Basoose ne batuleka, nga bwe tubadde nga tugamba abantu nti poliisi bweba tetukyankalanyiza n'amagye nga tegatukyankalanyiza, tewaba buzibu bwonna okujjako okulwala ssenyiga ow'enfuufu. Tewabadde buzibu bwonna, tewabadde accident yonna, tewaliwo omuntu alumiziddwa, tewali muntu afudde. Naye bakwata bannaffe erira bannaffe bakyaliyo, bali 10. Bannaffe abalala basukka 20 babasibye. Bwe bakwatira embalala, babatuta ekiruhura ne babasibira eyo. Ffe be balumba, naye abatulumba tebabakuteko. Kati bannaffe abali more than 100 be bakutte nga tugenda ebwizibwera. Nga bwe nabangamba nti we expect the worst all the time, naye ffe tugende maaso nga tuli disciplined. Njagala manye nti ensi etutunuulidde, ensi etutunuulidde. Bano abantu tubammye ensonga yonna etukolako effujjo, tubammye justification yonna yonna, era tugende maaso bwe tutyo. Nene wankubadde tetulina musango, njagala tubeere cautious, kuba tebatukwata kubanga tulina omusango, no. Tebatukwata kubanga tulina ekibi kyetukoze, no. Batukwata basobole otumala amaanyi. So naffe tubeere bagezigezi, mubeere cautious, kubanga baagala okufuna ensonga yonna yonna ebakwatisa. Mufube nnyo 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 okubika ku busungu, mufube nnyo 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 nnyo. Manyi nange kennyini abagamba, nga bwe mwalabye, waliwo ekisuka nange nenyiiga, naye tufube nnyo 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 nnyo, buli omu akumekume munne, tuleme kunyiiga, kubanga baagala kukozesa busungu bwaffe. Bino babikola kutuprovokinga tunyiige, nabo bafune justification, bafune ensonga etukolako obulabe. For now tubadde tukoze bulungi nnyo nnyo. Njagala okubeebaza mmwe aba media team mwabali ku kamera, kamera zammwe zibeere. Webalire ddala okubeera nga mukyaliko, mukulikeeyo nnyo. Ngera bwe mulaba, bannaffe bangi nnyo babasibye. Balala naddala be babadde batargetinga, be twategezeddwako nti babadde babatargetinga, twaba advisinze basooke bave ku trail, kuba bano abasajja bagezaako okumakinga sure teams endala zitwegatako. Kyanaku nnyo nti abantu bangi, 80% ku be bakutte yabadde ttiimu ya Mbarara, ttiimu ya Nkole. Nga bwe mwategedde, ne bacandidates baffe babakutte ab'e Rwampara. Kakati tuva wano tugenda Rukiga, then tugende Kabale. Week eno tugenda kukola campaigns kuva leero paka ku Friday. Nga bwe mwalabye, tuexpectinga attacks, tuexpectinga okututataganya. Basoose ne batuleka, nga bwe tubadde nga tugamba abantu nti poliisi bweba tetukyankalanyiza n'amagye nga tegatukyankalanyiza, tewaba buzibu bwonna okujjako okulwala ssenyiga ow'enfuufu. Tewabadde buzibu bwonna, tewabadde accident yonna, tewaliwo omuntu alumiziddwa, tewali muntu afudde. Naye bakwata bannaffe erira bannaffe bakyaliyo, bali 10. Bannaffe abalala basukka 20 babasibye. Bwe bakwatira embalala, babatuta ekiruhura ne babasibira eyo. Ffe be balumba, naye abatulumba tebabakuteko. Kati bannaffe abali more than 100 be bakutte nga tugenda ebwizibwera. Nga bwe nabangamba nti we expect the worst all the time, naye ffe tugende maaso nga tuli disciplined. Njagala manye nti ensi etutunuulidde, ensi etutunuulidde. Bano abantu tubammye ensonga yonna etukolako effujjo, Tubamye justification yonna yonna, era tugende maaso bwe tutyo. Nene wankubadde tetulina musango, njagala tubeere cautious, kuba tebatukwata kubanga tulina omusango, no. Tebatukwata kubanga tulina ekibi kye tukoze, no. Batukwata basobole otumala amaanyi. So naffe tubeere bagezigezi, mubeere cautious, kubanga baagala okufuna ensonga yonna yonna ebakwatisa. Mufube nnyo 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 okubika ku busungu. Mufube nnyo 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 nnyo. Manyi nange kennyini abagamba nga bwe mwalabye waliwo ekisuka nange nenyiiga, naye tufube nnyo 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 nnyo, buli omu akumekume munne, tuleme kunyiiga, kubanga baagala kukozesa busungu bwaffe. Bino babikola kutuprovokinga tunyiige nabo bafune justification, bafune ensonga etukolako obulabe. For now tubadde tukoze bulungi nnyo nnyo. Njagala okubeebaza mmwe aba media team mwabali ku kamera, kamera zammwe zibeere mwebalire ddala okubeera nga mukyaliko, mukulikeyo nnyo. Ngera bwe mulaba bannaffe bangi nnyo babasibye, balala naddala be babadde batagetinga, be twategezeddwako nti babadde babatagetinga, twaba advisinze basooke bave ku trail, kuba bano abasajja bagezaako okumakinga sure teams endala zitwegattako. Kyanaku nnyo nti abantu bangi 80% ku be bakutte yabadde ttiimu ya Mbarara, ttiimu ya Nkole, nga bwe mwategedde ne bakandidates baffe babakutte ab'e Rwampara. Kaakati tuva wano tugenda Rukiga, then tugende Kabale. Week eno tugenda kukola campaigns kuva leero paka ku Friday. Nga bwe mwalabye tu expectinga attacks, tu expectinga okututaataganya. Basoose ne batuleka nga bwe tubadde nga tugamba abantu nti poliisi bweba tetukyankalanyiza n'amagye nga tegatukyankalanyiza tewaba buzibu bwonna, okuggyako okulwala ssenyiga ow'enfuufu tewabadde buzibu bwonna, tewabadde accident yonna, tewaliwo omuntu alumiziddwa, tewali muntu afudde. Naye bakwata bannaffe erira bannaffe bakyaliyo bali 10. Bannaffe abalala basukka 20 babasibye, be bakwatira embalala babatuta ekiruhura ne babasibira eyo. Ffe be balumba, naye abatulumba tebabakuteko. Kati bannaffe abali more than 100 be bakutte nga tugende bwizibwera. Nga bwe nabangamba nti we expect the worst all the time, naye ffe tugende maaso nga tuli disciplined. Njagala manye nti ensi etutunuulidde, ensi etutunuulidde. Bano abantu tubammye ensonga yonna etukolako effujjo, tubamye justification yonna yonna, era tugende maaso bwe tutyo. Nene wankubadde tetulina musango, njagala tubeere cautious, kuba tebatukwata kubanga tulina omusango, no. Tebatukwata kubanga tulina ekibi kye tukoze, no. Batukwata basobole otumala amaanyi. So naffe tubeere bagezigezi, mubeere cautious, kubanga baagala okufuna ensonga yonna yonna ebakwatisa. Mufube nnyo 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 okubika ku busungu. Mufube nnyo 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 nnyo. Manyi nange kennyini abagamba nga bwe mwalabye waliwo ekisuka nange nenyiiga, naye tufube nnyo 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 nnyo, buli omu akumekume munne, tuleme kunyiiga, kubanga baagala kukozesa busungu bwaffe. Bino babikola kutuprovokinga tunyiige nabo bafune justification, bafune ensonga etukolako obulabe. For now tubadde tukoze bulungi nnyo nnyo. Njagala okubeebaza mmwe aba media team mwabali ku kamera, kamera zammwe zibeere mwebalire ddala okubeera nga mukyaliko, mukulikeyo nnyo. Ngera bwe mulaba bannaffe bangi nnyo babasibye, balala naddala be babadde batagetinga, be twategezeddwako.